Ababaka ba parliament abali ku ludda oluvuganya government basitudde olutalo ku nteekateeka ya government ey'okwanjula akakiiko akagenda okuddamu okukola ennongoosereza mu ssemateeka wa Uganda aka Constitutional Review Commission akasuubirwa okwanjula eri parliament olunaku olwaleero. Okusinziira ku lukangaga lw'ebyebinaateesebwako mu Paalamenti olunaku olwaleero olufulumiziddwa, omuwabuzi mu by'amateeka eri gavumenti awereddwa eddakiika 15 ayanjulire Paalamenti enteekateeka z'akakiiko akagenda okukulemberamu omulimu ogw'okukola ennongoosereza nate mu ssemateeka wa Uganda. Ensonda zitegeezezza nti akakiiko kano kagenda kusookera ku nteekateeka ya gavumenti ya kuno ey'okukyusa mu mateeka okuli eri eby'ettaka n'amalala gagoberere. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba agambye nti ekibiina ekiri mu buyinza eky'NRM kirowooza nti buli lwe bakeera nga balina ekibalemesa okwenywereza mu buyinza tebateekeddwa kukwata bukwasi ssemateeka w'ensi eno bamukuutize, n'ategeeza nti ku mulundi guno singa ennongoosereza teziri ku ludda lwa bannansi bagenda kusimba n'enjala mu ttaka naye tebajja kuzikkiriza. Sige mulundi ogusoose minisita okuleeta ekiteeso ekyo mu parliament ye 10 minister Mbudogo avunaanyizibwa okuba ssemateeka gino kayindo tafiire n'amanya yagaleeta yani galeetebwa mu parliament, naye twali kyagenda mu maaso kubanga ensonga bannayuganda ze baagalako enkyukakyuka mu ssemateeka ndowooza abakulu abawoomerwa obuyinza ng'omubisi gw'enjuki baali tebaagala ssemateeka mu buddo abaliko bikyuka. Ekisookera ddala bannaffe ab'NRM kulowooza nti ssemateeka yakolebwa ku lwabwe so si ku lwa bannayuganda, n'olwekyo boolwe baludde nga bafunye ekibasiibwa mu ssemateeka olwo nga badduka emisinde. Tulinze tulabe biragiro ki ebinaawe wa kiko kano n'ebbanga tutegeerwe bakanaabaamu omuzinzi. Nenjera kusaba na Uganda nti kyonna ekikolebwa twetaaga enteekateeka namutaayika n'enkyukakyuka. Omubaka Matayas Mpuuga Nsamba agambye nti bino ebyokukola ng'ennongoosereza mu ssemateeka nga waliwo ekyekengeddwa tebikola, ti ssemateeka wa Uganda yenna bw'omutunuulira yeetaaga kuyiwa bulambalamba kubanga omulamwa mu ye temukyalina akamu. Ssemateeka ono aliwo oyinza n'okugamba nti kipapula kupapula bannaffe kye batunulako tebakyakiwa kitiibwa. Ssemateeka eyakolebwa ssemateeka ebyegaano y'abantu abali mu ggwanga, the people's consensus tebakkaanyizaako, naye ku ssaawa eno tewakyaliwo consensus eyo, waliwo birowoozo bya mwayi Museveni ne banne kwe batufugira. Olina n'okugamba twetaaga ssemateeka mpya kubanga owa 1995 n'ebyalimu empagi enkulu ezaalimu zaamenyebwa, ebintu byonna ebikulu ebyakkaanyizibwako okumusibanga endagaano ya bannayuganda tebikyalimu. N'olwekyo kino kyalwawo dda ne katulowooza nti banaakiwa ekitiibwa. Y'omu ku bannamateeka abagundiivu mu Uganda Peter Walubiri agambye nti bannayuganda tebakyesiga paalamenti yadde n'akatono era enteekateeka ez'okukyusa ssemateeka wa kuno zandibadde zisookera mu bannansi so si paalamenti. Akaseera ke kano kayitanako dda okutereeza ennongoosereza, ekyetaagisa ennongoosereza eno okuba nti enaagasa ensi ab'ebyobufuzi n'abannayuganda abakwasibwako ensonga eno okubeera n'olukiiko tabamiruka tukkirize ensi tugitwala wa. Ekintu kyagala kuddamu kuluka bupya, kyasesebuka dda kyonna kyonna kyonna, tetukyalina constitution eri awo, tetukyalina ntegeeragana ng'ensi. Kaweefube waffe w'okufuna abakulu abakwatibwako ensonga eno ku ludda olwa gavumenti abadde tannavaamu kiramu okwogera ku ebyo ebiwulirwa nti akakiiko kano enteekateeka zaako zaakawanjula olwaleero. Enkalu zeeyongedde ku kiragiro kya minisitule ey'ebyettaka eri abaddukanya kampuni ey'abasuubuzi mu katale akasente bali ku ddembe eya Sirowa okuzzaayo ekyapa eky'akatale kano mu nnaku 7 kisazibwemu. Abaddukanya kampuni eno baagaanye okugondera ekiragiro kino nga bagamba nti kyafulumiziddwa mu bumenyi bw'amateeka. Ministry y'ebyettaka olunaku lw'eggulo yalagidde aba kampuni ya Sirowa bazeeyo ekyapa ekyabaweebwa eri ministry ekisobola okusazibwamu ng'ennaku 7 tezinnaggwako nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yalagidde, tikubanga bulijjo omuggo teguba gwa nalonda gubeera gwa natema. Joseph Luwanga nnyini ntebe wa Sirowa era nga bano bwe balina ekyapa ekyakatale kano mu budde buno agambye nti tebannafuna yadde abakungu okuva mu kakiiko ak'ebyettaka mu Kampala ng'okutuula nabo kubigenda mu maaso, wabula basinziira mu yafeesi zaabwe ne balyoka bayisa ebiragiro nabo bye bawulira obuwulizi nga babiteeka mu mawulire.
Luanga agambye nti ekyapa kyabwe bakyakirina okutuusa nga bannamateeka baabwe babalagidde eky'okuzzaako. Ono agambye nti bakooye ne nnyini ntebe w'akakiiko ak'ebyettaka mu Kampala, David Balondemu, nti kubanga emirimu gye agikolera ku mikutu gy'amawulire n'emikutu emigattabantu so si eyo watuufu gy'alina okugikolera. Singa tubona ba obwenkanya, teka tubwenkanya buludda wa. Olwaleero nga ebintu bigenda mu maaso kakalya ssomero ababikola tebakitegeeza, obwenkanya buba buludda wa. Ekyokubiri, tekimanyi bulungi etteeka kye liragira ku nsonga ezo. Nti omuntu ng'ono oyo okusazaamu ekyapa ky'omuntu ekisookasooka otule naye oteese mukkaanye. Oluvannyuma lw'okukkaanya bwe muba mukkiriziganyiza omusasula omusasula, bwe mumala omusasula ena akuviire. Ekyo bwe kimala kuba bwe kityo, etteeka ligamba ki? Etteeka ligamba nti okusazaamu ekyapa ky'ettaka olina okuba olina ekiragiro kya kkooti. Bwe kitaba ekyo, kisazibwamu nga waliwo ensobi eyakolebwa mu kyapa ekyo. Oba si ekyo nga tutuukiriza endagaano. Katufe endagaano yaffe teggwangako kubanga mu bbaluwa ya pulezidenti laba agamba twafunamu 2014. Ate nagamba mu myaka 10 tetutuukirizanga kati 2014 gatta ku 10. Tegeza kiggwako 2024. Yine myaka 99. Nti ebibyo nabyo nga bigenda mu maaso. Kikulu nnyo goberera etteeka. Kyokka mwami David Balonde munyini entebe w'akakiiko ak'ebyettaka mu Kampala yasekeredde abasiro wange agamba nti bave mu kwogera ekyapa bakizzeeyo nti kubanga ye ng'omuntu tayina gw'agenda kutuukirira mu buntu. Tubatuukire tubagambe amabaluwa gawandiikibwa, oba oyagala kulaba amabaluwa gawandiikibwa ddala siya. Ekintu kye twogerako tekitandise lwaleero nti Museveni bwe yakoze ebbaluwa nga Julayi nga nnya. Ekintu kyatandika dda mu March. Mwezi gwa kusatu last year. Kati fetu batukize okubagamba ki? Kati wao bafunye ebbaluwa eva mu Minister of Land si? Nte kintu kyawedde. Kati fetu tutambule tuvuge tubanoonye tubagambe. Twali kyetaagisa ebyo byawedde byawedde. Awulira nga anyigiriziddwa ng'obwedde ekitaakoleddwa mu ngabo eyawadde asuubira aba ateekwagenda bugenzi mu kkooti. Tetusaba banoonya kubagamba ki? Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanza ali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Omuntu yenna alina eddembe okuvuganya okukiika mu Paalamenti ey'obuvanjuba bwa Afirika kasita abanga si minisita nga munnamateeka Jackson Musokebwa nnyonnyola. Etteeka erifuga East African Legislative Assembly line ey'okubiri akawaira akaataano kaleetawo ebintu ebirina omuntu by'alina okubeera nabyo okugenda mu Paalamenti eyo. Ebyo byo bibeera jeno mu nsi zonna zi member states oba ensi zonna eziri mu Paalamenti eyo. Ekisooka, omuntu alina okubeera citizen oba omutuuze w'ensi eyo. Omuntu alina okubeera nga asobola okubeera member of parliament mu nsi gy'ava. Omuntu alina okubeera nga muntu alina interest oba nga amanyi ebintu by'ensi gy'avaamu. So ebyo biri jeno. Then wano mu Uganda omuntu okwesimbawo ne bw'aba talina party yonna. Wabula lwakuba nti e Uganda tulinawo akawaayirira k'okugamba nti omuntu alina okubeera nga anominatingiddwa ba member of parliament b'ensi eyo abasukka mu ataano. Tuba n'okujja obuzzi nga si MP naye nga muntu wa bulijjo naye nga sitaba ng'atuukiriza ebisaanyizo by'okubeera MP mu ggwanga lino. Nekira talina kubeera minisita. Abatuuze be Wanyama mu Bugembe mu kibuga eky'Ejjinja baguddemu ekyekango mu kire ekikeseza olunaku olwaleero. Omwana ow'emyaka 9 bw'afiiridde mu muliro ogukutte ennyumba, bazadde be ne badduka ne bafuluma kyokka ne balemererwa okumutaasa. Omusasi waffe Kirabira Fred ali Busoga n'ebisingawo. Ennyumba eno ya Kasolo Jamiru aweze ejobukola 39 era ono ategeeza bannamawulire enkya ya leero nti omuliro gutandise ku 7:00 ogw'ekiro nga beebase. Bw'atyo n'azuukusa mukyala we ne bafuluma, wabula ne guzingirizaayo omwana waabwe nga Yehwasa Hassan w'emyaka 9 egy'obukulu biri mu ngoroba ate nga ye muliraanwa waabwe. Agamba nti wadde poliisi y'omuliro okuva ejjinja etuuse mu budde, omuliro gubadde gukutte kumpi ennyumba yonna
nga neibademu bifuse muyonga. Polisi, omulambi agutse mugwane kalidwa aliye jinja, nga bagenda maso n'okunoonyereza ezula kitufu, ekivideko omuliro guno, na ye gamba nti oboli yao, gandiba amasanyalaze. Kulwacha basa radio Buganda, eyo bujajja radio, ekyasinze muzonna, Fredi Kirabira, ejinja Busoga. Tujukira matikira ga Kabaka ag'omulundi ogwabiri mu omwenda katwejjukanye obumu ku bubaka bw'omutanda eri abantu. Saba sajja Kabaka azaalambika ensi eno ku nsonga z'obukulembeze obulungi. Omukulembeze yenna abeere ng'alondebwa bulondebwa nga wa nsikirano oba wa ddiini oba engeri endala yonna, omulimu omukulu gw'alina kwekolera abantu bakulembera mu mazima n'obwenkanya. Obukulembeze bwonna obutali mazima n'obwenkanya, obutassa kitiibwa mu ddembe ly'abantu, obutayagala nkulaakulana, busaana okuvumirirwa, kubanga tebubaamu mukono gwa Katonda era buba tebujja kuyamba bantu baffe. Obukulembeze obuggumivu era obusobola okutuusa abantu ku buwanguzi bulina okukkiriza enkyukakyuka era bulina okukkiriza okuwabulwa okuva mu bantu be bakulembera. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywe dekacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Gabali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Omuddusi w'emisinde mu Uganda Winnie Nanyondo akutte ekifo kya munaana mu misinde egyakamaliriza egya mita 1500 n'alemu okuwangula omudaali mu mpaka za World Athletics Championships ezindira Oregon mu America. Mu kifo ekyomunaana Winnie Nanyondo emisinde gino agiddukidde eddakiika 4 ne sikonde emu n'obuwuzi 98 era emisinde gino giwanguddwa mu Nakenya Faith Kipyegoni ng'agiddukidde eddakiika 3 ne sikonde 5.2 n'obuwuzi 9.6. Winnie Nanyondo kaakana atutte ekiseera ekiwerako nga tawangula mudaali mu mpaka ez'amaanyi bweziti, nga yakoma okuwangula omudaali ogwa zaabu mu mpaka eza Commonwealth Games mu 2018. Winnie Nanyondo okukwata ekifo ekyomunaana agenda kufunayo ensimbi ezikunukkiriza mu bukadde bw'eza Uganda 19 era kati obwanga agenda kuwolekeza mpaka eza Commonwealth Games ezinaabeera e Bungereza nga zitandika 28 omwezi guno. Mu ngeri y'emu, omuddusi w'emisinde egyakafubutuka Munnayuganda Tarsis Oluggoyi yeesozze omutendera ogwa semifinals mu misinde egya mita 2000 ng'akutte ekifo kya 3 mu muteeko ogw'okuna ogw'okusunsulamu ng'addukidde sikonda 20 n'obuwuzi 48. Ono afuuse Munnayuganda asoose okwetaba mu misinde egyakafubutuka egya mita 2000 mu mpaka eza World Athletics Championships era nga Munnayuganda ow'okubiri okudduka emisinde egyakafubutuka mu mpaka zino ng'eyasooka ye Davis Kamoga eyawangula omudaali ogwa feeza mu 1997 mu Athens mu mita 2000. Tarsis Oluggoyi agenda kudda mu kisaawe olunaku olw'enkya avuganye mu mita 2000 omutendera ogwa semifinals. Uganda yakawangula emidaali ebiri okuli ogwa zaabu wamu n'ogw'ekikomo, ng'ogwa zaabu Joshua Cheptegei ye yaguleetedde Uganda ate ogw'ekikomo Jacob Kipulimo ye yaguleetedde Uganda nga bombiriri baagufunye mu mita 1.5 nga baziddusa omulundi gumu Cheptegei n'akwata ekyolubereberye, Kipulimo n'akwata ekyokusatu. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Obukulu bw'omulangira Kiweewa edda bwakomanga kukulamula baganda be ng'omumbejja Ssaabasajja Kabaka gw'asooka okuzaala ye ayitibwa Nassolo, so nga Nabaloga ne Kagere be bambejja abadda ku Nassolo. Nassuwa oba Nassiwa ye mumbejja afuga abambejja ab'emituba bonna era Nassuwa naye aba mumbejja wa mutuba. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi.
olwalere naku zo mwezi ziri 19 mwezi ogwo musanvu ogwa kasambula omwaka ogwen 2022 mulwali bweluti mu 2023 je miyaka 19 ejakaita na longo madina amini yategeza anti bahaji idi amini dadanya biro ume yali mukoma mudwalire Saudi Arabia je yali ajanjabibwa nga amegana n'obulwadde. Bwati onalongo madina amini yafuka mila kumavivi na yega ila President Yoweri Museveni. Akilize bali haji salongo Field Marshal Abu Jalalu Awongo Idi Amini dadanya bilo ume. Akumezebwe umu Uganda asobole wachili okufira munsi yeno. Jalia ya gale nyo choka government binote ya biuliriza teyakiriza amini kuzibwanga mulamu. Wabula government ya uli duange gamba ntiyari inzo kukiriza gwe mulambo gwa amini okomeze wa okuno singa abanga afudde tichoka government siye ya ina okusasulira okukomya oma itikuno songe era amini tiyari wakue wanzi kantongole mumateka ga kuno singa maiti yewe okomeze dua okuno. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Abagoberezi b'ebyobufuzi e Kenya bali muketereekerero nga bali ndirira akatunko ak'okukubaganya ebirowoozo debate wakati w'ababiri abayayanira ebifo eby'omumyuka wa pulezidenti mu ngeri yatakulekera nawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Yali Ssaabaminisita Raila Omolo Odinga yalonda omukyala Martha Karua nti yanafuuka omumyuka we ku bwa pulezidenti singa Odinga awangula obwa pulezidenti mu kulonda kwa bonna ate munne bwe bavuganya Samuel William Ruto n'alonda Rigathi Gachagua afuuka omumyuka wa pulezidenti singa n'abanga yawangudde okulonda. Kakano Martha Karua ne Rigathi Gachagua bagenda kugwisa bwenyinga nkandago eggulo lya leero ku Catholic University of East Africa nga bakubaganya ebirowoozo mu ngeri y'ekikulu nga buli omu aluubirira okulaga banna Kenya nti bulijjo kaami katono okanyoomera mitala wa mugga. Ensisinkano eno ya debate yeekulembedde okukubaganya ebirowoozo okukulu okunaabaawo wakati w'ababiri abasinga okuba ku mbiranye nga beegwanyiza obwa pulezidenti wa Kenya babatinga Raila Amolo Odinga Agwambo Kipuchirichiri Samuel Arap William Ruto. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulire agebya science abakugu bakizudde nti okugwa omuntu mukafuba kiyita okumuwa haga tichechimu ku bintu ebisinga okukakanya amangu omuntu abadanyize awamu n'okufuna obusungu olw'ensonga ezitalizimu mu bulamu obwa bulijjo. Abayivu mu buto abayenganga sabuni mu mazzi ne bafuwa ebyovu mu bbanga nga baziyita baluuni okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Royal University Bocha mu Bugirimani ne balondola abantu 76 nga bangi ku bo bafumbo n'abaagalana. Bakagezi munnyo bakizudde nti abantu ababadde batabuse omu bw'asalawo okuwa munne kahaga kalina engeri nti gye kamuzza amangu abadde asibye sumbuusa n'obuseko ne bubimba ku matama nga alabanga munna amufaako ennyo era eyeemenye mu mutima olw'okumunyiiza. Abadde kamala byonna ng'eggala essajja ow'okunoonyereza kuno Geesa Bereezi agambye nti ate bo abakyala kahaga kabakolera nnyo okusinga bwe kakolera abasajja nga mwattu kayambira ddala n'okukendeeza obwangu obw'okufuna obulwadde obukosa omutima bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ababaka ba parliament abali ku ludda oluvuganya government basitudde enkundi nga baagala okuwakanya enteekateeka eya government okwanjula akakiiko akagenda okuddamu okukola ennongoosereza mu ssemateeka wa Uganda aka Constitutional Review Commission akasuubirwa okwanjula eri parliament onaku olwaleero nga b'oludda oluvuganya bagamba nti government ye NRM egifudde enkola buli lwerabe kitagikolera nga yo mu nsonga za ssemateeka ng'esalawo okumukuutiza. Enkalu zeeyongedde ku kiragiro kya ministry y'ebyettaka eri abaddukanya kampuni y'abasuubuzi mu katale akasente bali ku ddembe yasirowo okuzzaayo ekyapa kya katale kano mu nnaku musanvu kisazibwemu nga Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yalagidde oluvannyuma lw'abaddukanya kampuni eno okugaanira ddala okuzzaayo ekyapa kino nga bagamba nti be batuufu abakyayina liizi. Abatuuze b'ewanyama mu Bugembe mu kibuga ky'ejjinja baguddemu ekyekango. Omwana wa myaka 9 afiiridde mu muliro ogukutte ennyumba bazadde be badduse ne bafuluma kyokka ne balemererwa y'okumutaasa.
abagoberezi b'ebyobufuzi e Kenya bali muketerekerero nga balindiridde akatunko ak'okukubaganya ebirowoozo debate wakati w'ababiri abayaayaana nti omu ku bo y'anaafuuka omumyuka wa pulezidenti wa Kenya singa gw'awagira y'anaaba afuuse pulezidenti wa Kenya nga bano abagenda okubaganya ebirowoozo emukyala Martha Karua wamu n'omusajja Rigathi Gachagua nga bagenda kubikubaganya gulo ly'olunaku olwaleero bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.